katusime government yafe, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Works, at least eraze responsibility nibajja yabantu bafu. Kati bantu 2018 bali bafude mu Sudan kati batuse mu Ethiopia. Enyonyi yafe ya Uganda Airlines ebadde ena airport yegenda kubajja narabye mu maulire na ye ate buba inspecti nze ekisaawo ne basanga nti ennyonyi teyinza kukola ki nnene nnyo amaanyi g'ekisaawa ekyo matono nnyo kati ndiba transferring ndigendera ndinge mu northern Ethiopia so kati basi ate zibatwala ku kisaawo ekirala naye ndowooza simanyi oba batuuse naye bajja kutuuka ndowooza leero ate abalala waliwo eggwanga lya Misiri ndowooza lyali lirina space yabatwala Misiri n'Abafalansa nabo batwala abalala so abo nabo minisitule ejja kubajjayo Paris ne Cairo nabo ebaleeta naye waliwo ndowooza abali mu ggwanga eri ly'e Sudan obanga tibeeranze ku embassy nabo bayinza kubanga webali tubakubiriza nti bagende bayeerange ku embassy abakozi bafe obanga bakyali nabo balabe nabo banabaleeta omanyi waliwo abantu babeera mu ggwanga naye nga tibagala bakolagane n'embassy zaffe eziriwa eziriyo